Nze nga agenda okwesimba obafani bange mwe bali kumpagira eri mu music era mbagamba ne muluno olugendo lw'entandiso olupya olwa politics naluwo musaba mumpagire nengera ne guli omulimu gosi gujjawo kubanga gwe nakazadde waki wa bino byonna abafani bange mbasuubiza ngenda baweereza ngenda bakolera bampita Kalifah Aganaga akabonera ngattu. Nze ndi mwana zaaliddwa Lubaga nkujenkulidde ndi muna Uganda baganda bange bafani bange bagamba butandike byapo bya campaign budenga bucyali bayinzo kukwata ne bafani bange kino njagala bakakasa ku budde buleme kutuuka nga temukimanyi gama zimangenda kwesimba okuwa MP Lubaga South olw'ensonga nina obusobozi sinti lwa kubanzize lwa kuba mu manyi bafani bange mbakakasa nze mukibisa dati Kalifah Aganaga akabonera ngattu ngenda kwesimba okuwa MP Lubaga South ekifo KATO LUBWAMA mwali sinti lwa kuba munze mumanyi wobola lwa kubanga nina obusobozi ate nga nzize kukola KATO LUBWAMA kubanga n'entebe yatajibadde mu myaka etaano nga banne baagibaamu basooka mufulumya kuwa bweru ng'empapula ze tezikoze ki tezitegeerekeka wobola nga omumanyi obutakukwatibwa abantu ensonyi noga muna obutamuswaza katumukole ki era ne bamuleka sooka kati nze sobola kulemberwa abantu ngaabo katuwendabanga n'abavubuka tatufaako tabira yokumanya sente za bukazi furuma tetumanya bazifuna batya okitegeera bavubuka tebayina mirimu mukabu wanange kenyini sirina mulimu kubanga nnasoma nafuna abiri musatu nempita government ne mpa kose yokusoma nisafu na mulimu namaliriza ndi mbine byekiyayi kitegeeza mu bantu abayina emirimu sikola ki sirimu ndi mbino byakweyiya kati ne ngambo kusoma kwa nko na kumfirira ki okumulimu guno gobadde bayita ogw'ekiyayi gunyambye ne gunfuula omuntu waki nira kangu kozese kati nkole emirimu omulimu gwange nasome amagezi genina mu byokusoma nga na Uganda bannange kubanga embeera mbi abaana abasinga bonna tebaamala kusoma n'abasome tewaliwo emirimu mitono kubanga nze nasoma nandi badde ndi mu office okitegeera nejagana n'embino bya kiyayi kakati bafune ngamba nti bwe nabeera ku kyalo nga nzenze kaafunyeewo mu music nga bavubuka bannange mbayitako bwe mbasiibula banyiigira bagamba otukube enfunfu kiba tekikola ne ngamba no ku busobozi bwe nnina ne ku magezi ge nnina ate bampeerera lwaki sigenda ne ntandikwa nange okuweereza ewali obukyamu neetugololawo nti KATO LUBWAMA byatakoze ngezeeko bikola okuriyetingawo emirimu eri abavubuka kubanga enguudo kale bayinza obba bazikoze amalwaliro buli omu gakomplainingako ne waliwo ekizibu ekiriwo omuvubuka tafiibiddwako ate ng'omuvubuka oyo yagenda okozesa amalwaliro ago yagenda okozesa enguudo ezo enguudo zisobola obbanga zinyirira naye omuntu aziyitako ng'ali bubi so nzize okujja ne ideas ez'enjawulo okutegeeza government oba n'abali mu system okumanya nti nno kati okulima kwali we kulibirye ebiseera kati abantu tebakola kite balima batandika okutegeera nti abayimbi abantu abasinga bali nnyo mbino bye tuyita ebyokweyiya kati nabo batandika obiteeka mu ki sente nga olaba nti music ono omulaba ekabuwa alimu abaana bangi nnyo kyovala natusene nkola ne studio tisinga music ono atuka nafuka ministry bonna babuloga mwe baba bagwa okitegeera bwefuka minisitu nga olaba nti aba sports balwana nebafuna ne babagatta ku education minister of sports and education okita education and sports naffe ne batufunayo we batugatta ne tuba nti buli budget ejja tubaayo ne kaki ne ka budget ne tusooka n'ebyo bi office ebyo bakoze biri tebigenda kuyamba baki bayimbi wabula twetaaga mu gino emirimu gino egyalejjalejja bagifunire ministry eyaajo ministry eyo bajja babagiwanga budget mu budget eyo ministry esobola okujja n'emanya nti kakati mu kabowa oba kale nti mu Uganda tulinamu abayimbi bangi kubanga okumanyanga abayimbi bangi okimanyi nti nno ojja kwesanga nga bawagira Bobi Wine bayinza obba bayimbi bokka nga abantu ba bulijjo bo bamama era bakyatudde eri era nga bamanyi nti bali balina bazeeyi baabwe bamama baffe gye bali batudde si be beekalakaasa ku nguudo bavubuka kitegeeza bangi ate abo bavubuka bayimbi abalina passion ku music kati etayimu netugamba nti katukosa amaanyi ge tulina tubagambe kiki ekiri mu ki kubanga saawa zina abantu buli omu azimbye Uganda nsi yakulima omwana wa Uganda talina ntandikwa entandikwa kwalinga kulima kakati buli we bandirimidde bazimbewo nyumba z'abapangisa kyekiddako
Okay. Kati ingiri jiba solo za sente mayumba gaba pangisa. Ngataba vuga ndi basobola kolachi. Aka sente haku babayi kwa ingiri jiba kaza mbavubu kaba nu. Baba tondelewe mili musiku bawa buwe sente. Nti wala ba ulubaga tauni takula ujiba midala jechapati. Usoburu gena mbuli tauni ngukula mwe midala kumi kumi. Ugula usaluni tanu tanu. Satu, ezu saluni nizikula mwa bavubu kaboku kucharu. Buli mwa kula mwa kagutia gutia. Agendo vamu abaka. Echin dhani kwa tomu winti sente za vukazi ze fulumi obukadde bitano nokwa tano bawa bone bakosako bisatu nibagabanya gabanya bavukane babuwabu nobukadde okitegera so tuzine ideas ntino siku wabu omuntu tayitaga muwa sente abavuka bano beta go bayigirizo okukola emirimu banji nyo bagamba tebasoma netu sobolo babangula mu through institutions zine ezigirize ebyemikono walu aba sports okitegera wano mu Uganda tetulina sports academies okitegera sweza academies sobolo vamu abantu umwana wabereere ugo nago guba muki okitegera walu bano emirimu eje mikono jibayigiriza mtu batasomesa makerere kola kando kola sabuni kugamba ku investinga mu bintu ntu gwena enteka teka nene nnyo okitegera abantu bayigiriza emirimu oli abenga ino mulimu gwo muki omutwe okay Kalifah olwakadde tugenda kusaba muntu aliye yakola mulunji omugambe akagamba kasemba yogwe ngagenda kwesimba wo.